twawule wakati w'obunafu n'okunafuyizibwa byawukana. Era okunafuyizibwa kitegeeza weerekereza olw'emigaso. Qala ya ibna umma la ta'khudhu bilihiyati wala bira'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil wa lam tarqub qawli. Mshafayo cha Nabii Musa alayhi salam bwe yali anenya muganda we Haruna alayhi salam, okunenya kwali kw'amaanyi, mwalimu n'okumugwa malaka, mwalimu n'okumugwa malaka n'omuyuuyayuuya. Ne waliwo obugambo bwe yayogera Allah bwatunyumiza nga bulimu ekyokuyiga eky'amaanyi. Inna qawmi istad'afuni. Nabiyullahi Musa alayhi salam bwe yali amunenya, lwaki wayolesezza obunafu? Namugamba nti bali be banfudde omunafu. Biri ebintu bibiri, waliwo omuntu okubanga munafu n'abaliwo omufuula omunafu. Nga si munafu naye nga abaliwo be bamufudde. Inna qawmi istad'afuni, banfudde omunafu. Abamanyi batulaga ensonga bbiri eziyinza okufuula omunafu nga toli. Number 1, oluusi osobola okufuuka okulabika ng'omunafu okusinziira ekifo mw'oli n'embeera ekwetoolodde naye nga toli munafu. Ensonga ey'okubiri, oyinza okulabika ng'omunafu nga singa oyolesa amaanyi go ate olina emigaso gy'ogenda okutta mu kaseera ako mw'oli. Kati nga bw'olaba abaami abamu omukyala mukuba naye ozagge nti omwami munafu, yali abadde ddi omunafu? Atya kwolesa maanyi, alina emigaso emirala gy'agenda okwonoona, alina amaslaha g'ayagala okusigaza. Era tosekanga mubakugee nti kale oyo omusajja ki oyo? Omusajja omulamba omukazi nakkuba. Oluusi aba atunuulidde ebirala ebirungi byeyetaaga mu bulamu bwe bw'edduniya ng'ajja kubyonoona. Terowooza nti tamusobola. Luyi lumu tuyetaaga 5, si ngumi, si teke, luyi naye n'akireka olw'okuba nti alina by'ajja okwonoona ate ebirala eby'omugaso. Kati ago ge mateeka abiri abamanyi ge batulaga. Era Nabbi Haruna yagoogera, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil. Yalaba emigaso gy'okuba nti singa atandika okuttunka ne Samiri bayinza okuyulikamu obubinja. Ajja afuna abamuwagira ne Samiri afuna abamuwagira, ze ttiimu bbiri. Ekiddako kiki? Ezo zijja kulwanagana zitiŋŋane. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil. Ekyo nakitidde okubaawula. Kale ne kiba nti baana bange, omuntu okuba nti munafu kirala, n'okunafuyizibwa nakyo kirala. Era okunafuyizibwa tekitegeeza nti munafu. Era okunafuyizibwa kitegeeza muntu mugezi. N'akuleka ggwe oyisewo ebibyo olaga amaanyi naye nga ye ate alina emigaso gy'alengera, nga singa agezaako kulaga amaanyi. Era muzimu ku hikima Allah zaawa omwana Adamu kwe kwawula obuntu obwo nti ndi munafu oba nnafuyizibwa bunafuyizibwa. Obwo kubawula bubiri. N'omanya nti embeera gye ndimu amaanyi ng'ayina naye waliwo emigaso gye bwe ng'olesa nja kwonoona.
newabawo embeera nga waliwo gy'otuuka mu eriya ng'ekituufu mu eriya yomwo oli munafu. Okwawula obuntu obwo kyekimu kuyalaga nti yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira. Awa wisdom si knowledge, irimu kirala ne hikima kirala. Osobola okuba nga irimu ogirina naye nga tomanyi nti bwe nkozesa amaanyi wano ngenda kwonoona ate bino ebibadde bingasa. Allah okuwa obwongo obwawula obuntu obwo nti wano bwe nkozesa amaanyi nja kwonoona kanfuuke omunafu, batera okukwangala peaceful, batera okufuna emirembe mu nsi abaawula obuntu obwo, era batera n'okutambuza obufumbo. Kimanya nti wano omukazi anafuyiza bunafuya siri munafu, bwe nayolesa amaanyi wano bwe gennina ofuna bwonooneka. Twawule wakati w'obunafu n'okunafuyizibwa, byawukana. Era okunafuyizibwa kitegeeza weerekereza olw'emigaso.